ekitiibwa kya Buganda ukobera eyo yona ile bana Buganda kiyamani wanyo ebbanga yaffe okwetooloola ekizona twesibye nnyo olwa Buganda yaffe ekitiibwa kya Buganda kyavaata naffe tukikuumenga zinayimba ntya ne sitenda Ssaabasajja Kabaka asaanira afuge Obuganda bwonna naffe nga tumwesiga twesibe nnyo olwa Buganda yaffe ekitiibwa kya Buganda kyavaata naffe tukikuumenga. Oh, Uganda, may God uphold thee. We lay our future in thy hands. United free for liberty, together we always stand. Yes, sir. Yakufuna essala okuva wa ape sempiira. Tukwebaza olw'okukuuma Kabaka waffe awamu ne Katikkiro waffe Charles Peter Mayiga. Ku lunaku luno olw'otukisiza olunaku lwa leero omuyimbi waffe Carol Nantongo azze okuba ng'asisinkana Oweekitiibwa. Tukusaba olufulo olw'enjawulo mu bulamu bwaffe awamu ne konsati yaffe egenda okubeera nga ejja mu maaso awo naye ebeere ey'enjawulo era ebeere ey'obukungu kulwa Katonda n'ensi yaffe. Ekisageyo era tukimanyi nti nno ddala etuuse ey'omutonzi waffe. Kamala byonna wampaseko abaddu n'abazaala bali mu maaso g'ono abayimbi Carol Nantongo oyogera ku linnya lye abamu bayita butamumanyi naye kasita ogamba nti aliwa kamusitambula enyimba ezezimugirayo ddala nobootakuga nti ate Carol Nantongo yani Kamawondo Katikkiro bazze wano mu maaso go okutukiriza engombe egamba nti nno akiika embuga amanya ensonga akiika embuga amanya ensonga bakulembeddwamu maneja wa Carol Nantongo Judas njagala yirire atubulire ensonga lwaki bali wano era ayajula n'ekibiina kyazze nakyo wano. Balamusizaako Banyabasebo bonna abali wano olunaku luno. Amaanyi n'eddoboozi bampita Ssentalo Yuda ayitiddwa nga Judas oba Manager Judas. Mukama wange Katikkiro wa Buganda Omwami Charles Peter Mayiga nsanyuse nnyo okusisinkanako omulundi gwange ndowooza ogwokuna era mpulira essanyu lingi nnyo okubeera wano mu maaso go n'omuyimbi wange Carol Nantongo. Tukwagala nnyo okuweereza obwakabaka bwa Buganda, twagala nnyo Kabaka wa Buganda era y'ensonga lwaki tuli wano olunaku olwaleero. Nzize ne management yange nga ekulembeddwa nze Judas, nina manager munange omukyalo oyo atudde awo omuyita Sarah Asuna oyo tukola naye n'abalala abatasobodde kuba wano ate abakwasaganya ebirala kubanga show yaffe ya Friday eno nga 6 December Hotel Africana
balina bye bakwasaganyako naffe ne tugamba katujja tukiike embuga oboolyawo netuyitambule bwebaabo. Nina bannamawulire baffe nga balaba tutambudde nabo nga tukola nabo ebbanga lyonna era bannabeebaza mwagala nnyo okutubeeramu. Sirina nnyo bigambo bingi okujjako okwongera okubategeeza nti ensonga etuleese wano yakuba nti tujja nga bumanyi nti tukkiriza mu bwakabaka bwa Buganda, omuyimbi ono omukyala Muganda, jjajja wa Buganda, Carol Nantongo, kiba kya buyaza amaanyi okukola omukolo ogw'ekitiibwa bwe tugendako ku Kota African Friday kati tukiise embuga. Okusalawo okujjako wano tusinkane owekitiibwa Katikkiro wa Buganda atwagalize oboolyawo n'okutuyitira ku Baganda okujja okutubeeramu Baganda bannaffe bonna gye bali. Mmanyi n'eddoboozi ga Ssentabayita bonna baagala nnyo okutuukiririza. Era tweyanzege era tukimanyi nti ndowooza kati ngeri gyemukisa embuga mujagenda n'empisa gyonna egyaba gyajjammwe era ne konsepti ejja kubuuka. Kabaka Katikkiro akusaba kati ekiddako ye Carol Nantongo naye atubuulire